nangirira okuwonyezebwa eri buli mulwadde mu I declare kaseera. healing on every sick person. I speak to every sick body. Njogera eri emibiri emirwadde Any gyonna, power, amaanyi gonna, any stubborn disease, buli and I command it to go now. ngalagira okugenda I say kaakano. now. Ngalagira gagende. Your miracle is about to be back. Ekyamagero kyo kyekiseera kizaalibwe. Victory belongs to Jesus. Mukama yebazibwe. Tukwaniriza ku programu yaffe Good News Moment akaseera kano live okuva mu studio zaffe e Nansana. Amanya Solomon Mwesige pastor wa Good News Church. Lwaleero sizenzeka. Omuzungu waliwo akantu kakozesa nti a treat. Kalinga ka sweet oba akantu akawooma. Mbaleetedde bannange abagenda okubawa omukisa nga tuweerereza wamu nako lwaleero. Twebaza Mukama nti abasumba n'abaweereza benzize nabo Mukama abakozesezza obujulizi bungi bwe tufuna era n'olwaleero kigenda kubeera bwe kityo nga tetunaba nakugulawo n'okusaba kansooka enyanjule oba yeyanjule musumba munnange mukulu asobola okweyogerera amanya ate ovuddewa. Mukama yeebazibwe. Amanya nze Mukisa Majori ndi musumba wa Good News Church Mukono. Mukama mwebaza atwadde ekisa ky'okubeerawo. Ovudde Mukono eyo yonna oli okujja otuweereze wano? Ovudde Mukono. Era tulina obuweereza wa Good News e Mukono buwadde omukisa abantu ababaddemu era n'abo abalinaanyeewo. Amiina. Tuyina omusumba omulala atubuulira amannya ge naye atubuulire wa gy'avudde olwaleero. Mukama yeebazibwa abaluganda batubuliza. Amanya gange mpitibwa Aida Namatamugere. Nvudde Nateete wakali ga Good News. Katonda gy'akoledde ebikulu. Mukama agenda kubawa omukisa abatuwuliriza olunaku luno lwaleero. Kati nsaba sumulula omukisa osindika omuliro abantu abatudde abalala bali ku ndiri naye nga bali ku TV batulaba mu kaseera kano. Kitaffe Katonda yatonda eggulu n'ensi. Weewaawo. Kyemanyi nti olina mu masekati gaffe mu ttuntu lya leero. Tukuyimusa, tukutendereza, tukugulumiza. Mukama waliwo abatulaba olwaleero. Waliwo abali ku buliri, waliwo abakozimbye, waliwo abanakuwadde, waliwo abatabuddwa. Naye okusinziira mu ssaawa eno yennyini tusaba amaanyi go okubatomera buli omu bwe gali. Omuliro gwo guba sensere okusumula buli ssekinnoomu atulaba ku mpewo ku ssaawa eno mu linnya lya Yesu. Leka baweebwe omukisa okuyita mu kigambo, baweebwe omukisa okuyita mu ssaala. Mukama tusindika obulamu gye bali, tusindika amaanyi ag'obulokozi gye bali. Buli agenda okutulabako tagenda kusigala kyekimu, wagenda kubeerawo enjawulo. Mukama kyemanyi nti ogenda kusumulula, ogenda kuwonya, ogenda kulokola, ogenda kukyusa bangi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda mulamu tusabye. Amiina. Amiina. Olunaku lw'eggulo twabadde ne musumba yakoze statement nagyagadde nnyo n'aga abantu bangi baayitibwa naye tebamanyiddwa. They are called but they are not announced. So olunaku lwaleero twagala okukozesa platform eno eya TV okwanawunsinga abaweereza ba Katonda akasanvu mu ggwanga lya Uganda. Abasumba tuli bayitirivu naye nga buli omu Mukama yamuyita naye ng'ate abalina obusobozi okubeera ku mpewo ensi erabe kiki Mukama kye yabawa batono. Ne tugaa nti omukutu guno kebeere platform akasanvu Mukama ke yeetegekera. Musajja Eriya yeeyimye n'ajerega addamu Katonda gagwe Katonda bw'oba tokoze bulungi nze ne banzitawo ate gw'ofiirwa kuba nze nsigaddewo nzekka kuba yali amanyiddwa nga ensi yonna emanyi Eriya. Mukama n'amugaa nti olimba. Neeterekeddeyo bameka? Akasanvu. Kati tulina akasanvu olunaku olwaleero. Amiina. Olwaleero twagala kukwata ku kintu kye bayita obuvunaanyizibwa bw'ekkanisa. Yesu ye yatandika ekkanisa ey'endagaano empya wadde ekkanisa eviira ddala mabega. Musa eyasumba ekkanisa y'omu ddungu
mu lusuku lwa Edeni era Adamu yalabirira ng'omusumba ow'ekkanisa eyasooka ey'omu Edeni. So tulabye ebifaananyi by'ekkanisa okutuusa nga tutuuse mu kanisa ey'endagaano empya. Ne tulaba obuvunaanyizibwa. Musa yakola emirimu eminene n'anunula abaana ba Israel n'abajja mu busibe n'abajja mu buddu bwe baali bamazeemu emyaka 4 mu nsi ya Misiri. Ebyamagero. Naye nzikiriza nti n'ekkanisa Kristo olwaleero yalibadde ekola ebintu bwe bityo. Oba bikolebwa simanyi. bikolebwa Tubuulire oba bikolebwa bwe. ekkanisa ya Kristo olwaleero efunye obuvunaanyizibwa obw'okutikkula abantu emigugu ekizitowa. Weewaawo. Abantu beetisse emigugu egitasoboka bayita ebikoligo, ebivume, obuyinike, obulumi. Naye obwo bonna buvunaanyizibwa bwa kkanisa ya Kristo. Bwe batekoze bajja kusigala nga bakaaba bazitowereddwa. Amaanyi Kristo yagatulekera agajjawo ebyo byonna ebizitowerera abantu. Ffe tugalina. Weewaawo. Ekigambo kye mu linnya lye omwoyo we mulimu amaanyi n'obuyinza bwe yatuwa eri emyoyo emibi n'okuyigiza kwe yatuwa enkola ennungi ekutikkula ebikoligo bye weetisse n'ebizitowa byonna obulamu bwo. Ekyo nga kinyumidde. Emigugu, ebizitowa, wagambye ekyebirala, obuyinike, endwadde, n'ekibi. Ng'okimanyi nti oli asobola okubeera omutamiivu n'anoonya engeri gy'ava ku mwenge nekigaana nga kizitoyi n'anywa enjaga n'omuntu n'ayonoonekera ddala naye kitegeeza amaanyi agakyusa ebintu ebifaanana bwe bityo. Ffe tugalina ng'ekkanisa. Ate ekkanisa yeffe babiri oba basatu we bakuŋŋaanira awo akola atya abeerawo. So obadde okyatunnyonnyola nti obuvunaanyizibwa obwo waliwo ekyawandiikibwa ky'olina ekikakasa ebyo by'oyogera. waliwo ekyawandiikibwa kiri Matayo 11 okuva ku lunyiriri lwa 28. Ekyandikwa ekyo kigamba bwe kiti mujje gye ndi mmwe mwenna abakooye era abazitowereddwa nange nnaabawummuza. Mwetikke ekikoligo kyange muyigire ku nze kubanga ndi muteefu era omuwombeefu umutima nammwe muliraba ekiwummulo eky'omu myoyo gyammwe kubanga ekikoligo kyange si kizibu n'omugugu gwange mwangu. Ogwo gwonna gwe mulimu gwa kkanisa. Naye kkanisa eno ya Kristo. Bw'ojja eri Kristo n'otandika okuva mu bulamu bw'obaddemu n'osalawo ate oyingire mu ekyo kyakugambye era kyakulagidde, weesanga mpola mpola nga obulamu bwo bugenda butikkuka by'obadde weetisse. Ogenda okwesanga olusoze n'agooyo gano ge basinga okugoba ku Good News. Kanisa mugiraba omusumba afe akola omulimu munene nnyo era nze omu ku bantu abali bazitowereddwa n'emyoyo gy'ensi eno egyanjiganye ennyo. Era senga teyali Good News musumba wange kola mulimu munene kungoba n'essuubi lyali linimpeddeko olw'ebikoligo bye nali neetisse amalogo naye bangobamu emizimu kati ndi muweereza wa Mukama. Ate nange bwe gumu gwenkola okulaba nga bazitowereddwa bafuna eddembe. Sookoleke naawe ogigoba emizimu. Nange njigobera ddala. Nze nali manyi nti obuvunaanyizibwa bwange agamafuta okuyitibwa okugoba emizimu okwo Mukama naawe kati ogigoba eyo mukono. Nange njigoba kuba ngirinako obusungu gyanjiganya nnyo nazitowererwa nnyo. Era olunaku lwe nasisinkana omusumba Solomon lwe lunaku lwe nalaba ng'ensi erimu essuubi. Nali sikyalaba bulamu nga ndaba kufa. Naye awaali okufa waliwo obulamu kati. Kubanga amaanyi ga Kristo agali mu kkanisa gaakola omulimu mu nze okuntikkulako ebintu ebyali binzitoweredde emyoyo. Ate twesanga tujja n'emize tujja n'ebikola ebikolwa ebitasaana ebitagwana ebizitowa. Ng'omuntu yenna ekikolwa nga kizibu kizitowa bwe kiba nga kiri mu ggwe era onse kaloberera. Naye ekkanisa ya Kristo yakola omulimu mu nze ate kati nange nentandika okukola omulimu gwe gumu gwe bankolamu. Ekyo kyo kyagala ngalo lwakuba Seria nazikuba naye twebaza Mukama obwo obujulizi buyitirivu. Olunaku lw'eggulo ndowooza mwabirabye ku TV kyabadde live. Omukyala musiraamu abeera Makindi nga ye yebbirira nga abalala beebase kuba tebaagala TV z'abalokole ng'ateekako ssaawa 5 awo. Naye yagambye nti mugenda ne muvaamu amaanyi mangi n'atuuyana oluusi n'agwa ekigwo okuddamu okuzukuka ssaawa 8 ng'ali mu kusumululwa naye ng'ali ku TV.
neyeesitula neyebbirira yalimbye banne nti agenda simanyi yiganga oba alagawa atwala mwana naye alyoka ajje ku kyaki ng'omutwe n'enviiri abadde azisumuluddeko ekitundu ekirala ekitundu ng'amaze n'omutwe emyaka 4 gumubobba buli lunaku emisana n'ekiro naye lunaku lweggulu mukama n'amusumulula. So amaanyi ag'ekkanisa ago agayamba abantu okusumulwa n'olwaleero weegali. Musumba Hajat ate ggwe mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. amina. Nze neebaza Katonda ng'ekyo kye bampisa era nange kye nnali era emabega eyo nga sinaba kuvaayo mu basiraamu waliyo amaanyi amafu agali ganywerezezaayo. Kati Musumba waliwo abantu bangi nnyo bali mu busibe ne nga tebamanyi kuba nange naliko mu busibe nga naye simanyi. Nali mmanyi nti eddiini mulimu amaanyi naye abatuwuliriza mu ddiini temuli maanyi okuggyako bw'ojja eri Yesu Kristo we wali amaanyi n'obuyinza. Neewuunya bwewuunya ng'eno baalagira bulagizi ebyali binkutte byonna ne bikola bitya nebiyita nebigenda. Kati olwaleero nange nkola omulimu ewakaliga eyo nateete ebintu byonna bw'ojja nga bikukutte nange nkozesa obuyinza buli obwatuweebwa mu Matayo 10 olunyiriri olusooka. Kati nengoba emizimu nengobawo buli kimu kyonna olw'obuyinza n'amaanyi ebyali biweereddwa abayigirizwa ab'omulembe ogwo. Katusomeyo olunyiriri olno. Matayo 10 olunyiriri olusooka lugamba bwe luti n'ayita abayigirizwa bwe 12 n'abawa obuyinza ku dayimooni omubi okumugobanga n'okuwonyanga endwadde n'obunafu bwonna. Musumba endwadde dayimooni n'obunafu bivaawo olw'obuyinza obwakola ki obwatuweebwa. Abatuwuliriza waliwo obuyinza obwatuweebwa naye abatabutegedde basigadde bali mu busibe basigadde bali mu nnaku basigadde bali mu kukaaba. Wabula bw'otegeera obuyinza obwakuweebwa n'okozesa obuyinza tosigala kyekimu. Nze saasigala kyekimu. Kristo nkoledde ebintu bingi nnyo olw'obuyinza n'amaanyi bye nkozesa ebyatuweebwa mu Matayo 10 okutandika n'olunyiriri olusooka. N'aga nti mugobe dayimooni. N'agamba mugobe dayimooni. Nga n'olwaleero zigobebwa. N'olwaleero zigobebwa. Kati Musumba naawe ogoba dayimooni n'evaawo. Nange ngoba dayimooni n'egenda. Omanyi kati mwabatulaba ennaku zino mulimu abantu kizze mu birowoozo nti ndowooza gundi yekka. Twali mu kifo kimu ne mukyala wange ng'abantu bawakana nti man of God nti gundi ye man of God nti waliwo abantu babiri omu yali nabbi wa bulimba omulala yali musumba omutuufu ne bagagundi ye yasooka okukikozesa era ye man of God. Kakati ddala naawe ng'olagira negivaawo negigendera ddala negivaawo n'ebirwadde nebigenda. Musumba Majo wayogedde n'oga nti tulina obuyinza buli mu linnya lya Yesu nti twaweebwa omusaayi ogwa Yesu ogutusumulula ate ne tubeera n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Ebyo byonna byaweebwa ffe ekkanisa nga tuddayo ku munyiriri gwe wasomye Matayo zaabadde 11 ennyiriri 28. Yesu yennyini n'agamba nti mujje gye ndi mwenna abakooye n'abakoze eki nange n'abakola ntya. Ekitegeeza ekiwummulo kiri luddawa kiri mu Kristo wokka. Ate Kristo ye yagamba tagenda kutuleka fekka n'ateekawo ekkanisa ate ekkanisa n'atulekera Omwoyo Omutukuvu ge maanyi ago ge tukozesa agakola ebinene bino byolaba. Kaakati njagala nga tutandika bangi abali obubi naye Musumba Hajat gwe wali badde okubiriza abantu abo abaweddemu essuubi abalina ebizibu bategeeze ki kyennyini Mukama kyasobola obakolera. Haleluya. Amina. Abantu bonna mbagamba bwe nti wawulira ng'okooye ng'owulira okalubiriddwa eriyo n'abaagala okwetuga kati abalala baagala kwesula mu mmotoka owulira ng'ebintu bikusobedde bano ababuuka mu bizimbe ababuuka ku bizimbe ne bigwa temufa. Waliwo ekyokuddamu kyaffe bamuyita Kristo era bw'ojja eri Yesu tosigala kyekimu. Osumululwa oweebwa omukisa owona. Nze nyina obujulizi bungi nnyo Kristo gye yanzija. Nze nava mu ssabo nali musamize
abantu temusamira waliwo Kristo bw'ojja mu Kristo toddamu kwesibayirizi toddamu kunyogeza mmindi toddamu kufuuwa ddagala toddamu kwezizika buli kimu Kristo byonna abikuggyako n'osigala ng'oli wa ddembe Yesu Kristo agaba eddembe n'otambula ng'olina eddembe n'otambula ng'olina essanyu n'otambula nga weeyagala ate bulamu ge mazima ly'ekkubo era n'obulamu bwe tujja mu Yesu tuba tuyingidde mu kkubo ne tufuna amazima ate ne tubeera baki balamu kati mbakubiriza mbagamba tokwata kkubo ddala yonna tulina ekkanisa yaffe eri waliwo eri enateete good news waliwo eri emukono good news waliwo eri ebulenga eri omusumba waffe eyenateete gyogerere eyenateete kusangawo enateete mu nsange okulira n'akatale kaba Vetland awo enateete eri mu Kasenya awo yitibwa good news buli agiyingiddemu tazigadde kyekimu abatalina mirimu abakozimbye abalina lubaala abakosa byakulema nze bireete tujja byokya ogenda kuba wa ddembe ogenda kusumulwa ogenda kufuna omukisa ogenda kukwata ku ssente abadde tazikwatangako abagumba mugenda kuzaala abufumbo bufa bugenda kuddawo mugenda kufuna obufumbo mukama agenda bakola bulungi tuwa obujulizi kubamu ku bantu boolabyeko noga nti ekyo byembagamba ndabye gundi ono yali bwatyo ne tumusabira ku maanyi n'obuvunaanyizibwa mukama bwatuwadde ng'ekkanisa era olwaleero kiri bwe kityo kati musumba nga tukozesa amaanyi n'obuyinza ebyatuweebwa abantu bazze waffe nga banyigirizibwa nga tebalina mirimu ng'ebyabakwata tebakola ne bwagenda yagaanibwa naye tuyina olunaku olwokuna lwa deliverance tubeera ne service etandika ku saa 2 tuvaawo ku saa 12 obulamu bw'abantu tebusigadde kyekimu nga saawa 2 abantu ne babeerawo ye tutandika saa 2 enkya ku lwokuna abantu nga bali kumakyanga batandika bali bubi saawa 2 ffe tukeereemu ne bajja ne tukowola Katonda ne tusaba ne tugoba emirimu ne tubasabira ne bafuna emirimu ne basumululwa mukama abantu balina abawadde balina obujulizi balina emirimu bakola abatalina amaka gakyamye amaka gateredde musumba waliwo abadde abagumba abantu bafunye embuto bazadde abaana ng'obugumba azaalira ddala omwana abadde omugumba mukama yebazibwe amiina gamba amaanyi gali mu kigambo ekkanisa Katonda gye yaleka wano si nnafu ekkanisa si ddiini ekkanisa si kizimbe buzimbe naye beebo yeffe abakkiriza mu Kristo ffe tukola omubiri gwa Kristo 2 3 bwe bakuŋŋaanira ate bwe tukuŋŋaana nga Kristo waali ebibyo ebibeerawo musumba Maju naye kati nalabye wano oyo daba uya aga naye musumba oyo essimu ye tujja gikuwa totya oba oyagala okukwatagana naye kati gwe wuliriza olabe biki mukama byakola gwe byobadde abantu bobadde tomanyi ng'ate abantu bayambibwa amafuta agali fresh wali abantu 7 mukama beyeterekedde eno TV egenda bakugirayo musumba Maju ewuwe eyo biki ebigenda mu maaso ewange eyo mukama akoze ebikulu bw'oliro endaba embeera ng'eri ku muntu kubanga nange nasooka kubeera bwentyo mmanyi tewali mukama kimulema ndabira ddala nga mukama azizzaamu abantu essuubi onajja nga ali ku mugo gw'entaana agenda kufa naye Katonda okusaba obusabi ekibadde ekinene kivaawo olaba omuntu azze ng'agenda kugwa ddalu agenda ali ekasasiro naye amaanyi agali mu kkanisa ne musaba ne mumuyigiriza ekyokukola kubanga era watusaba nitugoba emizimu naye tulina n'okuyigiriza abantu ekyokukola sookoleke ng'oli bamuloze omutwe gutabuse agenda kugwa ddalu ne mumusabira netusaba n'atereera omutwe gwe Katonda munene wo naddamu essuubi naddamu amaanyi ng'ekyo kirabyeko nga mukama akikozesa gwe ng'akikola emukono mukama yeebazibwe nolaba omuntu ng'alina endwadde naye ye nga yasalawo afe n'omugamba nti bayibuli ega nti emigga egyamukubwa yegituwonya oba eddagala ly'abasawo liganye waliwo Katonda waliwo amaanyi Yesu talina rifaaro yonna gy'awa muntu yakolanga bw'asobola ye yasembayo tarifaaringa kuba teri kimulema tubalabe bagamba nti badde baŋŋambye ŋŋende South Africa nomugamba nti naye sente tozirina naye Yesu waali
olugendo tulusazaamu katukozesa amaanyi agaliwo kubanga go weegali okusumula Amen. abantu bangi bali omusawo n'amugamba kakati gwe genda ofe batogenda India togenda wa naye amaanyi ga Kristo agawonya weegali endwadde ennene ziwona endwadde ez'amaanyi ziwona abantu bafuna eddembe mu Kristo Yesu. Gwokimanyi waliwo ekibiina bakiyita hospice mu Uganda gyekiri kasita olwala eddwaliro ne liraba nti tewali ssuubi bakusindika mu kibiina ekyo kikuwa pain killers empeke ezikubeezaawo olema okufuna obulumi naye bakuyamba nti ofe bulungi kasita oyingira mu hospice kitegeeza nti gwe owedde eddwaliro waliwo bwe batuuka ne baga nti gwe tukutadde genda ofe era nga bakwongerayo ekyo ekibiina nakyo ba professionals mu kuyamba abantu okumanaginga pain naye amaanyi ag'ekkanisa ng'ate tulabira mu Mukama waffe yennyini bye tukola tetubiyiyiza ffe nga ffe nti oyo ng'akipanze naye ekintu akitaddewo abantu ne bawona nedda Yesu yasooka okuwonya abalwadde ate obuyinza obwo n'abutulekera abantu baleme okwekwasa nti ate kati bw'aba agenze kati ate ffe tulazeewa ekitegeeza essuubi liweddewo nedda Yesu eyawonya abalwadde ng'ate ye yennyini yemuwonya kuba Bayibuli ega nti nze kubo n'amazima n'obulamu obulamu bonna butandikira ku Yesu agaba obulamu yaani ye Yesu kati bw'aleeta obulamu ekitegeeza ebirwadde bivaawo kyeyava awaayo obubwe ffe tufune obulamu obweyagaza ekyo kye bayita divine exchange okuwanyisaganya okw'obwa Katonda. Olunaku olwaleero ndi musanyufu ebigambo byemwogedde ndowooza waliwo aga nti olwaleero nange essuubi likomyewo sigenda kufa naye abalala olowooza agamba nti aba akoze ekisoboka kyonna kigaanyi n'amala agakkiriza nti kale sina kyakola kamale gafa naye togenda kufa. Bayibuli ega nti Dawudi yennyini ega nti sigenda kufa I will not die ngenda kubeera mulamu njogere ku bulungi bwa Katonda. Dawudi era n'agamba ne bwe mpita mu kisiikirize mu kiwonva ekyolumbe the valley of the shadow of death sijja n'okutya kwokka yakugaana teyagaa nti nja kufa yagaa n'okutya sijja kutya waliwo Katonda byagenda okukolera. Njagala osumulule okukkiriza kw'olunaku olwaleero. Bayibuli ega babiri oba basatu singa bakkiriza okusumula ekintu wano ku nsi kigenda kusumulwa mu ggulu. Tuli basatu tugenda kusumula okukkiriza eri obulamu bwo. Don't give up. Tobita todduka todda mu kyalo Katonda akola ebyamagero agenda kukolera. Wabaddeko ebyawandiikibwa bye mwabadde mutunuulidde awo nga mwagala tweyongere bitunuulira ku kintu ekiyitibwa ekkanisa obuvunaanyizibwa bw'ekkanisa. Biki ebirala oba musumba Majjo oba musumba Aida kiki kyolowooza nti Mukama kyatuwadde ng'ekkanisa abantu abali eyo abatulaba baleme okuggwamu essuubi bamanye nti owayi ekkanisa erina obuvunaanyizibwa ate esobola obutuukiriza. Kati musumba obuvunaanyizibwa ekkanisa bwerina okubeera nabwo abasinga obungi tebabutegedde naye ffe tuweereddwa omukisa nga Good News tutegedde obuvunaanyizibwa bw'ekkanisa. Yesu Kristo yatambulanga ng'awonya ate yalabiriranga abantu yaliisanga. Waliwo olunaku lwali lumu lwe yaliisa ku bantu wano emigaati teyabasiibulanga njala naye abamu tebategedde nti abantu tulina balabirira mu mubiri ne mu mwoyo. Naye ffe tukugamba bwe tuti nti Kristo bw'aba yalabirira abantu n'abawa ebyokulya naffe bwe tutyo bwe tukola nga Good News zonna we ziri. Tosobola kujja gye tuli n'osigala ng'oli kyekimu. Kamala okuwa ekyawandiikibwa kyekimu kiri mu mata. Ako kanyumidde nti ffe nga Good News we tuli tukola tutya ekyo kyogera. Tulabirira abantu mu bulamu obwa omwoyo ate n'omubiri tugulabirira. Singa otuka mu kkanisa ezaffe eza Good News nga toyina mmere tugaba emmere abakozimbye emmere yennyini emmere tugiwa abantu ne balya. Tulina emmere gye tuwa abantu. Omwana bw'aba yakozimbye bulungi nnyo bw'alya ku mmere gye tugaba omwana addamu obulamu. Tulabirira abakadde tulabirira abajja nga mu butuufu
obulamu bwabwe wadde katonda tannakola ate ffe tusooka ne tubakolamu omulimu ne tubawa emmere ne tubawa ekigambo ne tubasabira yesu atusanga naffe twayambyeko dda kubanga tugoberera ennono kristo ze yakola ate yesu yennyini yagamba nti kikubeereko ng'okukkiriza kwo bwe kuli. oli ayinza okujja nga ye ebyokuwona okukkiriza kw'okuwona tekuliiyo kati ffe nga good news era ne tubaako kye tukola ng'ajja nga ye ensi eganye buli kimu kiganye kyetwava tusitula okukkiriza ng'ekyo tumaze okiraba nti abantu tulina obbasumba mu mubiri mu mmeeme ne mu mwoyo so emmere abantu tubaliisizza abantu tubaliisa emmere okimanyi nti ffe nga good news ffe abamu ku kanisa entono mu uganda abakwatiddeko gavumenti ya uganda kyekyo kyennyini ne tugiyamba ku bizibu byayo naddala mu kuliisa abanoonyi ba refugee tuliisiza ddala abantu abasuka emitwalo 4 olunaku lumu ate ekyo kinsanyusa kuba yesu yaliisa 5,000 ye n'aga nti byenkola nammwe mugenda kukola ki namwe mugenda kubikola mukole